Enkayana z'ettaka ly'ekkazi liwerera ko ddala yeeka 125 zikutte wansi ne waggulu nga kigambibwa nti ettaka lino Ssaabasajja Kabaka yasiima n'aliwo abasikawutu nga wabula we twogerera ettaka lino lyesenzaako bannakigwanizi abazze balizimbako n'amayumba. Kabaka yasiima ettaka lino n'alikwasa kitongole kivunaanyizibwa ku by'ettaka ki Buganda Land Board eranga wakati w'enkaayana ku ttaka lino okweyongera kiwaliriza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okusiima n'alabikako eri Obuganda okusobola okulambula ettaka lino. Kabaka alambuziddwa ettaka lino abamu ku bakungu okuva mu kitongole kya Buganda Land Board era ng'olutuuse alabiddwako nga yekkaanya ekifo kyonna naddala ewali ennyanja n'ebifo ebirala eby'enkizo. Maso Mojo abadde afuluma ekifo kino mu mmotoka ze aliko ebiwandiiko ebimuweereddwa era n'abiyisaamu amaaso nga bw'amaze ayingidde emmotoka ye ne yeeyongerayo nga bw'asiibula ku bantu be. Abantu ba Kabaka ababadde ku kkuba bafunye omukisa okumulabako kibawadde essanyu okulaba ku mutanda nga mulamu era ne kibagumya kuba bulijjo baliko ebigambo bye bawulira ebitali bituufu. Essanyu mulabako banga ddene baga Kabaka waffe mulwadde taliiyo. Neka twesinyo mulako kubanga mulamu bade na mfunye omukisa okubanga akyengoddeko bigo mulaba kubanga de subira esanyu lya manyi nyo okubanga ndabye ku mutanda wange Kabaka mwali Kabaka mulamu Kabaka taina buzibu bonna. Banera balaze essanyu ne bamwebaza okuyingira mu nsonga z'ettaka lino nga bagamba osanga omutanda kayingiddemu zinakenderako ku nsonga z'akazi eby'ettaka by'ekazi lino ne baagala otutwalako eri abasikawutu bali wamba bazimbe yabayimiriza bagaana bakanya kuzimba buzimbi kati abadaze zisolovinga koze bulungi okujja lwa nsonga ngamazime takawade bali malawo libadde ligwawo era tweyanzizanye tusiimye mwe bali tuletera Kabaka bannaye. Omwogezi wa Buganda Land Board Dines Bugaya mu kwogerako naffe ategeezezza nga Kabaka bw'atandise okulambula ettaka ly'Obwakabaka lyonna okukakasanga tewali bannakigwanizi balyesenzaako. Ssaabasajja Kabaka ye mwennyini bw'asituse n'ajja n'alambula ettaka lino n'alambuzibwa n'alabibwa ebibadde byonna ebigenda mu maaso era tusanyuse nnyo yeebazizza nnyo wa kitongole kya Buganda Land Board olw'emirimu egikulembeddwamu okusazaamu ebyapa ate era n'alagira nti enkola yonna yonna erwanirira ettaka lino egende mu maaso. Bugaya era agamba kyekiseera bonna abeesenza ku ttaka ly'Obwakabaka okulyamuka ku bw'omutanda agenda kulirambula lyonna gye liri. Kiteeka kutanda n'oguzibwa ku ttaka lino ng'oguzibwa omuntu yenna oba ettaka lino teritundibwa ettaka lino lya Bwakabaka. Bugaya era ayongeddeko n'agamba nga n'ebyapa by'abantu bonna abeesenza ku ttaka ly'ekkazi nga ne gavumenti yabisazaamu era n'abalabula okulyenenya n'abali mu bitundu ebirala bonna bajja kubatuukako. Ebyapa ebyo ebyabaweebwa byasazibwamu n'olwekyo bonna beeyanjule mu Bwakabaka bwa Buganda era bajje n'ebiwandiiko byonna ebyabaweebwa abasikawutu. Akisa Mchinara, Delta TV, Amasukuru.